Sebo Jeno Katumba Amara, Chief Mona, Madam Minister, Sebo Area MP Honorable Rumi Baiga, Woman of the Parliament, Wana Balala, Bakulembeza Banange, Miti Ebenja Uro, Bakungu Bazvana Fe Mena, Basil Nivanevo, Mokama Murungi, Rexira Jona. Government wa mukama mulungi ne nkubadde tubeera mu biseera bya nnaku kubanga tumanyi nti Katonda yasalawo okuba nti mukadde waffe awangadde emyaka egyo gyonna akubadde kusiima kwa Katonda so ne tuba tumusiibula ne tuba tunamusubwa twebaza Katonda olw'emyaka gy'amaze naffe mpozi mukadde wange kalbalaba w'emikolo obadde onyanjula onyanjude nga Bobi Wine omuyimbi nzikiriza kwesebu n'omukisa nze kennyini okweyanjula Neze chakulanyi sentamu abalaba mpita Bobi Wine nganze nkulembera ekisinde kya People Power era nganze nkulembera ekibiina kya National Unity Platform era olwaleero nga 14 January guweredde ddala omwaka mulamba bukyanga bannayuganda bannonda okulembera eggwanga lino Ne wankubadde bina byalinga bwe byali seetaaga bibanyonyola twebaza Katonda tuli wano olwaleero Abooluganda tukunganye nga tusibula omu ku ffe nga tusibula kitaffe tusibula omusajja ow'amaanyi ow'omugaso ow'ettendo mu ggwanga lyaffe bangi nnyo ku ffe tukunganye kubanga omugenzi kati Sembuya yakwata ku bulamu bwaffe mu ngeri ez'enjawulo mu biti ebyenjawulo directly and indirectly nze nafuna omukisa okumumanya mwaka gwa 93 nali mwana muto nnyo nga nsoma awo Lubaga nga mpita awo nali nakajja mu kibuga ku factory ya Sembule nabeeranga wa kitange kati omugenzi John Sentamu era nga tuli maneiba ba Honorable Ken Lukyamuzi twabiranga mabega wa Nalukolongo block factory twamwegombanga nnyo okuba ye munnayuganda yekka gwe nasooka okumanya yasobola okubeera outstanding twamanyanga tuli baana bato Disembule kiva mu baoluganda ababiri Sembuya ne Bule era baali so down to earth ekikomera kyabwe kyali kya Katimba nga buli we tuyitawo tumekinga shuwo mwanaga oliye Bule oliye Sembuya oliye Sembuya oliye Bule ngabera wawo n'abakozi be ekiseera kyonna kyanaku nti mukyenda mwina muganda we Bule yatuva ku maaso twamwegombanga nnyo kubanga ya employinga nga abantu baffe bangi nnyo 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 ate nze nafuna omukisa nti we nakulamu ate nezijja ne nkwatagana ne mutabani we Kona Kona yali toto wa lodi nga bwe twogera mu geto nga mwana wa mugagga babera kololo nga ffe tubira kamo kya mugeto ne somehow Katonda bwe yakikola ne tufuuka ba mukwano ate mwana watu naye nga mukakamu nga kitaawe okutuuka olwaleero olugendo luwanvu mukulu Lulume Baiga nkoze bulungi nnyo okwogera ku nsonga ey'okuba nti mukulu Sembuya yakwata kalamu n'awandiika awandika ku byafaayo bya Idi Amin oluda oli olulala ate mwatukona n'okola bulungi nnyo kubanga nze ngazi bwe mbeera ku mukolo olumu mbeera ne kye bayita self restraint kubanga bwe mumanyi wano mu Buganda bwe mbeera ku lumbe oba kufiirwa nga waliwo abantu abanene bangi nnyo abantu bangi baba mu kutya era bafunayo omutamiivu ku kyalo aboogerere bye baayagala edda okwogera era mbamulyawo n'agamba semufu toziika gundi tokola kino byayogera biba bituufu naye bamudismisinga ti oyo mutamivu naye abayisizawo obubaka bw'abantu ekyenjawulo tezi siri mutamivu naye muto wange ayogedde bulungi n'agamba nti mukulu Sembuya kuba tuba badde batugamba tyali munabyabufuzi
Na hiyo mu kubantu aba kwa tango mutitimbe no mutitimbe kwa sendi. Na avu jirira aba yekira aba musebe ni luachi. Kubanga waliwo efuga bi. Waliwo okunyigirizibwa. Waliwo okuta abantu. Waliwo busosoze mawanga. Waliwo kuwamba abantu. Waliwo kubobudu. Nelira ifanana webityo. Ate ya manya nti ngo muntu business person. Osobola okula akula nyama kole logo bulungi. Mungeri emu yoka. Goli monsi ekulembero bulungi. Ensi ina stability. Abantu. Weba funida opportunities. Ngane government. Ziyamba abantu. So ne wankubadde teyesimba woko. Ne wankubadde teyali. Ngabe utuagale nyo chita. Munabia ufuzi. Fetuita munabia ufukulembeze. Ensi ye yali emu kwatako. Engeri jeduka njizibu amo. Yesonga lwachi ya investinga sente zozo na. Ngaziwa abo. Abasubiza tibazize kununula. So, ensi ya yali mkwata kwa basebo ni manyabu. Uwebe simba obyo kaa, nipabira bakulembeze. Sile bakwati wako ensi ya abwe. Nawe kukwata kwa wadolimu na dini. Nawe kukwata kwa wadolimu suhuzi. Nawe kukwata kwa kubaye ensi ya fe. Tuli wanuluwalilo, watuwele kira umusaji wa manjoe. Yatandika company, Gasembule Steel Rolling Mills. Gasembule Electronics. Gasembule Investment Bank. Na hitu genzo muzika, nga techiri ito wali chiluwa na ichimu. Mkuru kendo chamuzi, sima nyoba wafunyo mkisano yogeda, na yobo uli yao, wangi bandeli nubitanya. Kubanga kweke njini tu wakula vanga kutipi, mpali ya metiyo umenda, wavayo na ulete chilo uzu. Ti government, umusajono, engeri jata, denyo nye nye nyo, ubungo we, nobula muwe, mkula akulanya Uganda, tiyari munaku. Yaito sabo za akulia. Nori techiteso, tiwa mudu kilire ba mobiling out ne bilioni tano. Eda parliament, echitesecho, mechikiriza. Chanapo, techitesecho, techaisi wama. Kakati baganda bangu. Manjiburu unji nyo. Kona mazima kone. Kona binogojo binyonyola na ekirungi nti ne mu Uganda tuina amateeka ate njogera maso gazi TV bwe manyine ekyo bulimba kyennyinde obali abantu ala mu mbuga z'amateeka naye ku kiseera nga kino bwe tusobola okwogera ebirungi ebiri ku musajja ono mwenna bangi mwamulabako ku TV kati nze kyankwatangako nnyo kuba namulabanga omugaga Sembule. Nena mula kwa boko kutivi ngalingo muna kunga hira yega hiru kudukiriwa. Era manyiti singa ya dukiriwa. Obongo ya buina. Akia sabango kudukiriwa. Si ye ya yambiwe kuwa ya limusajia mugaga. Era fude mugaga. Na ye ya li alwani ili ya mweba na Uganda. Emitualo ne emitualo. Abali baino kusigalanga mufu ne emirimu. Abogezi mwona baze wano. Baziba gamba zewe namala diguli yange nefuno mwini mu Sembule Investment Bank. Menafuno mwe namala ukusoma nefuno mwini mu Sembule company bweti. Enaku zinu tu gamba bwe namala diguli yange nefuna stage ya boda we nkolera. Je Uganda je tulimu baganda bangi. Pino sibi bagamba kusinga bichai kubage mazima. Nji abantu ba wano. Abantu ba wano babu sidua maso. Mumbera yemu kubabali mumudu kiria bwe batyo. Basajja balaba. Bamudu kiria ne bilioni makumi ya meka. Abili. Amina. Uwomu atiaka. Bamudu kiria ne bilioni nkaga mubili. Aba finasa. Bali bagambo kule upuzimbe duwa liyo mulembe. Erubuwa. Zenayo tuchebu za chiwe chatuka. Baba wa bilioni lukumi mubina. 1.4 trillion shillings. Kusente zomu wa msoro. Sembule te ya sobo la kudu kilua. Bakande bange, binombi wa gamba, kuwa tuwa gala mubimanye, mweke njini mwema watu kuata, ni mutu wala msomero, ni mutu somesa. Era nze, mnyaka jange winalincha aso mawali wo, subject jibaitanga civics. Gibaigiriza, kunzirukanya ye guanga, chiite ilio mkulembeze obibi ufuzi. Ewaji jao, kuwa wakala mberinga masu mazibi. Bandi nyowe miaka jange mumanyiti wabiranga political education mukuzi mu masomero gafe nayo bajija okubabagala muberenga temula baje mulaka mu miaka jaba kadde bapenga bali miaka jafe bali bagala nyonyonyo okumanya ekigena maso mugwanga yensonga lwachi
boba akwata ne mundu ne bagenda ne batta abantu kubaba ala abantu kutta abantu kye kisobola okukyusa ensi kyannaku nti abantu abasukka ekitundu kya milioni battibwa nga ine embeera gye tulimu olunaku lwaleero nga tuli mu mbeera ng'abaana ba wano bawambibwa ne batemula ne batemulwa ne battibwa omwaka oguwedde nga 18 ne 19 November bannayuganda basukka mu 15 batemulwa mwena mu abalaba tewali gwe baali bakoze ki basalidde musango baasimbye mu kkooti. Wano itwogerero nakulwaleru abaana bamwe n'abazzukulu babeeno buyikwe bava mukono bava gomba babawa bavundira makomera awatali musango lwaki kubaba wagira omu kumwe omu kubo kyannaku nti abantu baffe bennyini bennyini bataata baffe bamaama baffe ate be bawaniridde abantu abatunyigiriza. Omusajja omu gwe bayita Malcolm X yagamba nobody can make you a slave without your permission. Yeffe tubawa permission. Nojja noyogera nga toyina mundu toyina yadde n'ejjinja towemudde toyina kikyamu kyokoze naye oba otuuka wali ne bakuba emigo ne bakulamu enjala lwaki lwaki obuusa banno. Tukyali bwekiti baganda bange tukyali bwekiti bataata ffe tuli baana bammwe tuli zadde lyammwe. Tuli mikwano gy'abaana bammwe era tugenda kuwangala nabo era bwe muna akaduwa mugenda tuleka mu nsi eno naye mwagala tuleka mu nsi efaanana etya mwagala tuleka mu Uganda efaanana etya nga n'omwana omuwere yakazaalibwa bamubanja miliyoni namba nga zeewolebwa nga zeewolebwa ne zibbibwa naye ng'omwana wo n'omuzzukulu be balina ozisasula. So twogera ku bino ebintu ate njagala nnyo okubigamba naddala mwe bakadde baffe mmwe wano mu Buganda kubanga ago ge mazima. Nja kuva waggulu nga njogera erimmwe ba intellectuals erimmwe ba professors erimmwe ba minister erimmwe abasajja ba wano betufunye betwalinamu essuubi. Njagala obajjukiza nti omugenzi Malcolm X aina analogy gye yatuwa abadduka bwe biseera biri nga bakyafugibwa waliwo abadduka bwe biseera bibiri newankubadde omuzungu abadduka bo naye yali abafuula baddu yabafuula basireevu tebasaanidde babatunda butunzi ne babagula buguzi naye ati mwana watu mwalimu type z'abasireevu bbiri mwalimu bali basireevu ate nga bo baagala nnyo oyo abanyigiriza nga ne bobo balwanirira bagamba biki byoyogera ekyo kyandeetera n'okukkiriza tiwemba nwanirira abantu bange nyina okulwanyisa omukono gumu kubanga guno gw'okubiri gwena kusigala nga kulwanyisa abantu bange abankwata neme kulwanirira abantu bange. There was two types of slaves. Waliwo bali basireevu be bayita ba house slave nabawo ne basireevu abalala ba plantation slave. Ba house slave bayagalanga nnyo master waabwe nga master bwalwala bagamba master tulwadde nga master bwaba ayina ennyumba ennungi basireevu bagamba o master tuyina ennyumba ennungi. Bahasireevu nga sireevu munne nga muddu munne bwajja n'omugamba tudduke wano tugende tubeere free tubeere n'eddembe lyaffe ng'amugamba wajje tugenda okugenda wasinga wano. Bahasireevu ennyumba ya master waabwe ennyumba y'omuzungu bwe yakwatanga omuliro nga bajula giwandulako malusu bafube bagizikize. Bahasireevu baali baagala oyo omuzungu abanyigiriza okusinga bwe beeyagala. N'olwaleero tukyalina ba house slave. Kati ate ne wabeerawo ba plantation slaves abo be baffe ba plantation slave baali tebaagala oyo muzungu baali tebaagala muntu abatulugunya baali bagezi baali balabayo baali tebatunuulira bulamu bwabwe bokka baali batunuulira n'obulamu bw'abaana baabwe nga bagamba nze bwe nfiira nga wano ku faamu nyina okuteekamu omwana wange ne bwe giba myaka ddi ayina okudduka ku faamu eno n'azaala bazzukulu bange nga bali free. Kati ndabira ddala abasinga ku mmwe muli ba plantation slaves. Tekina kikikugasa muganda wange gw'okubeera house slave kubanga mu bantu bo emiliyoni n'emiliyoni gw'oli obulungi nga bogenda eri gye babeera ogamba nze muddugavu nze kaali wano. So nga tuwerekera mukadde waffe ono njagala ffena twekube mutima tumanye nti ssaawa zino twogera bwogezi ne bangi abatalina mukisa kwogera abatajja kwogeza bigambo abaagadde eddembe lyabwe okumala ebbanga nga teribaweebwa abaagadde okweyagalira mu nsi yaabwe nga teribaweebwa
njagala mukirize nti aba abantu ngabe muliwo ngabe mwali myaka jabwe nabali myaka ejo ngabe mwakera kumachane mujye chawa ne mukwate mundu ne mugenda mukubagana nabasajja simwe mwasemba yo nate tetwagala ebyo tewali ayagala kuwulira musaibwe gunya bajajja pene bakitaffe battibwa nnyo twali tuwoloza nti ogwo omuwendo gwasasulwa ate njagalira mujjukire bakadde baffe tine boobo bali mu baana abasajja tebatwagala naawe tebakwagala era buli we bafuna omukisa ne bw'okola ebirungi bitya balaba byonna obikoze byonna obiri naye oyina ky'otali era bwe bafuna omukisa okwagala okulaga obukyayi bwe balina gy'oli bakozesa ogwo omukisa tuze tubirabako nga biddiŋŋana ebyafaayo so nga tuziika mukadde waffe ono njagala twekuba emitima tumanye nti buli we tukozesebwa okunyigiriza abantu bantu baffe betunyigiriza We are sentencing our children and our children's children to eternal slavery. That is what you know, Kubeira. Mkande wafe, umura mirembe, mkana angi maguru. Ze kukuba giza. Ni wanku wadu gambi kwe, vyo kukulembeze. Ovivudemu. Te wali kusifetu chali, yo kubati tuina che guluzi. Ngo kuja kwa mlamo kutayana mkasa. Mano chita uge tuzi kakati. Yakwata obukadde n'obukadde n'obukadde yali businessman si kuba nti yetamanyi kyakozesa sente naye obukadde n'obukadde yabu investinga singa ayagala bujune mmwe abaana be naye nga ayagala bujune ffenna yakwata ekkubo yakwata peni n'awandiika kubanga kyali kimukwatako so yonna yonna gy'obera teweerabiranga ggwanga lyo teweerabiranga nti baganda bo ne bwe basoma batya Omulimu omunene gwe bakola gwa kuvuga boda boda. Tewerabira nti baganda bo balunyanja banno kati ennyanja tekyali yaabwe. Tewerabira nti twakunga bannayuganda babere baddembe benyigire mu kulonda ne mwalaba bwe bazaalawo okulonda tikati banyinamu nteekateeka ejjako bantu ddembe lyabwe lyerondera. Bino byonna tusobola bibagamba bugambi baganda baffe. Nete bikwata kufeteka, bikwata kumwe, abafayo na batafayo, abalya na abatya. Maliriza, ngansaba bakadde baffe mwena, okusoka neba zao bakadde baffe, abakiriza abaana bamwe, okwegata, mono kawefube okununule gwanga lya mwe. Eranga, nzize nchogera nchidingana, ntitetuina, teka letumenya. Tetu ulagira bantu kukola fujjo. Tetuba kunga kubera na buchayi kuba tuli mawanga ganjawulo na madini ganjawulo na yeri bakadde baffe mwe na dalaba bali satisfied tuze tulabira kumwe buli chetukola mwafuba okuchikola aba succeedinga mwe succeedinga ekyagana ne kigana njagala okubasa bakadde baffe njagala okubasa bakadde baffe Njituwa wa subi lila okutuluwa nilila. Nemuta tuluwa nilila. Kakati, eitha mutukule mbele, oba mutugobelele, oba muve mukubo lya fe. Mwebale nyo mwebale da, sana sada kwa kawa. Kweanze nyo, kweanze ge oyo, ye prispo, papi, wayne. Mwere bo cha Abraham Center mungu mwuri bo Masaba tukakane Sebo Chief Mona Kiliza nyo tukena kuumba umba Na inchi sena jino